Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mikwano nate mbalamusizaako nnyo. Olwaleero lwakuna ssaawa 9 zennyini tuba tutuuse ne puroguraamu yaffe paka ssaawa 9:30. Mbaaniriza kubira mukwano gwo agambe mukwano gwe mujje tugende mu kigambo kya Katonda. Nga tunagenda mu kigambo kya Katonda, mikwano mbalamusiza nnyo era njagala okubeebaza mwenna abaaliko wiiki ewedde nga tutandika ku lugendo lwaffe lunene olwaho. Era mwebale nnyo kutugoberera, mwebale kuteekamu data wammwe ne mubeera nga mugoberera puroguramu zaffe okuteekamu obudde bammwe mikwano ne mutuwuliriza, empeera yammwe tejja babula. So n'olwaleero tugguse ssaawa 9 paka 9:30, embeera y'obudde mbi nnyo, naye tukkiriza Katonda okutuwa akaseera akalungi ne connections ennungi. So mikwano abaakajja online mwebale, nsanyuse nnyo okubalaba. Mujja kutusonyiwamu olwa si mulungi nnyo, naye ndowooza tugendera awo because the weather is not so good in Uganda, naye emirembe gya Mukama gimala. Anyways, once again I welcome you guys. So let's get started. Wiki ewedde twatandika n'omulamwa gwaffe ogwa Hope era ne tunnyonnyola essuubi kyeki, both the biblical teachings and the physical teachings ezitali biblical. Ne twogera n'ebirungi essuubi birikola. So n'olwaleero tugenda kweyongerayo. So mikwano nga tetunaba kutandika, katusabe. Omuyinza w'ebintu byonna Kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo, twagala okwebaza olw'eddakiika eziddako. Tukwebaza Mukama kubanga watumanya nga tetunnabeerawo, n'omanya nti ne mu biseera bwe biti tujja batukola ekintu bwe kiti. Byonna tubikola ng'ekitiibwa n'ettendo Taata tubikuddiza. Obulamu bwaffe tubuleese mu mikono gy'Omukama, oli Katonda omutandisi era omumaliriza w'omulimu guno Mukama. N'olugendo lwaffe luno lwe tutambula nga tuyita mu nsi, Omwoyo Omutukuvu tuyamba okukuuma essuubi, tuyamba okukuuma okukkiriza, kubanga tusomeseddwa era ne tukkiriza nti mu ggwe mwokka mwe muli essuubi ery'olubeerera, mwe muli essuubi ly'obulamu, mwe muli essuubi ly'okuzuukira Mukama, era mwe muli n'essuubi ly'obulamu obutaggwaawo. Tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza, twala ekitiibwa Taata mu ddakiika eziddako. Oggulawo amatu gaffe ag'omwoyo tusobole okuwulira ekigambo kyo nga bw'oyagala tukiwulire, ate tubeere bakozi baakyo so si just bawulirize. Mu Kristo Yesu mwe tusabidde n'okwebaza, amiina. So mikwano tutandise samuli yaffe y'olunaku lw'olwaleero. Mpozi okubazaayo emabega katini, katusooke tugende mu kitabo ky'Abeefeso essula ya 5 olunyiriri lwa 15. In the book of Ephesians chapter 5 verses 15 tulinawo kye twagalawo katini mu kitabo ky'Abeefeso the book of Ephesians chapter 5 verses 15. Tuseewo egamba nti be careful then how you live, not as unwise but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil. Therefore do not be foolish but understand the will of God. Abefeso 5:15 etugamba tubeere careful. Ennaku ze tulimu mbi. Kati ennaku ze tulimu kubanga mbi, ffe tukozesa omukutu gunene ogwa Facebook okulaba nga tutuuka ku bantu ab'enjawulo mu bizimbe byabwe gye bali. Abantu abasinga embeera gye tulimu essubi lyabwe likubiddwa, obwesigwe bwabwe bukubiddwa. Kati ffe aba heaven is our destination, tugenda kukozesa omukutu guneeno mu nnaku zinene embi okuddamu okuzimba essuubi ly'abantu mu Katonda. Abalala nga social media bagikozesa bubi, ng'abalala nga bateekayo pornographic images, videos, bacomparinga Nansana na Gerard bitagatta ku muntu. Ffe tugenda kukozesa media kubanga ennaku ze tulimu mbi, tubeeko ettaffaali mu bulamu bw'omwoyo bw'omuntu omu bwe tuzimba, wabeerewo essuubi eriddizibwa obujja omuntu oyo addemu atambulire mu makubo ga Katonda. So mbaaniriza nnyo gwe omulamwa gwaffe ako kabadde kalowoozo ka leero. So mbeebaza mwenna abasharinga video.
mbebaza buli sharinga video eno ku page ye abantu bongere okuddamu essuubi mukwana empeera yo tegenda kubula Katonda nga agaba omukisa nga atu blessing aba heaven is our destination ogenda beera part ku Katonda kyakola. So let's get started. Olwaleero tugenda kusoma mu kitabo kya the book of Genesis chapter 7 verses 1. That is our key scripture today. The book of Genesis chapter 7 verse 1. Subira mutuseewo egamba bweti. The Lord said to Noah, go into the ark, you and your family, because I have found you righteous in this generation. Take with you 7 pairs of every kind of clean animal, a male and its mate, and 1 pair of every kind of unclean animal, and an animal and its mate. 3 gamba, and also 7 pairs of every kind of bird, male and female, to keep their various kinds alive throughout the earth. 4 gamba, 7 days from now I'll send the rain on the earth for 40 days and 40 nights, and I will wipe from the face of the earth every living creature I have made. 5 gamba, and Noah did all that the Lord commanded him. 6 gamba, now Noah was 600 years when the flood waters came on earth, and Noah and his sons and his wife and his sons' wives entered the ark to escape the waters of the flood. Pairs of the clean and unclean animals, the birds of the creature that move along the ground, male and female, came to Noah and entered the ark, and God had commanded Noah. 10 gamba, after the 7 days, the flood waters came from earth in the 600th year of Noah's life. On the 17th day of the 2nd month, on that day all the springs of the great deep burst forth, and the floodgates of the heavens were opened, and the rain fell on earth 40 days and 40 nights. Tuli mu Genesis chapter 7 from verse 1 to verse 12. Tusoma ku ki ekyaliwo abantu bwe bayonoona eri Katonda. Abantu bwe bayonoona eri Katonda yanyiiga. Katonda bw'anyiiga yalagira Noah. Bw'onoosoma mu Genesis 6 verses 8 eraga nti Noah yalaba okuganja mu maaso ga Katonda. Noah bw'alaba okuganja mu maaso ga Katonda ekyo kyamuleetera okubeera spared Katonda ng'azikiriza ensi. Era mu mulembe ogwo Noah ye yakozesebwa okutaasa abaataasibwa, ye n'ennyumba ye ne bataasibwa. Oba tugenda ffenna kati abantu bano eno nga Katonda akuba ensi ng'agizikiriza, Noah yalaba okuganja mu maaso ga Katonda, era ye ne famire ye tebaazikirira. Bw'onoogenda ng'osoma wano eno wansi 11 egamba, in the 600th year of Noah's life, on the 17th day of the 2nd month of that day, all the springs of the great deep burst forth, and the floodgates of heavens were opened. Ensulo z'eggulu zaggulwa, enkuba n'etonnya, Katonda na sparing obulamu bwa Noah. Olwaleero tusoma ku hope at 2 and faith at 6, abazze bagoberera. Kakati obulamu bwaffe buno bwa bulijjo tubeera n'essuubi. Essuubi lyaffe ebiseera ebisinga likubwa. Biki ebireetera essuubi okukubwa? Bingi. Era mu lugendo nga lutambula ebinyeenya okukkiriza kwaffe nabyo bingi. Naye ffe abalina essuubi lyaffe mu Katonda tuli ba mukisa. Olunaku lw'eggulo nabadde nyumyamu ne mukwano gwange omu nga twogera ku ffe engeri gye tuli ba mukisa abalina essuubi mu Mukama, nga tuwa ekyokulabirako eky'abantu abatalina ssuubi mu Katonda. Abantu bano abatalina ssuubi mu Katonda obulamu bwabwe bweraliikiriza. Ebizibu bwe bijja ne bibatomera tebalina gye baddukira. Ebizibu bwe bijja ne bitomera obulamu bwabwe beetuga, banywa obutwa, betta, olw'okubanga tebalina ssuubi mu Katonda. Naye ffe twesiimye kubanga tulina essuubi mu Katonda. Abalina essuubi mu Katonda embeera ez'enjawulo bwe zijja ne zinyeenya okukkiriza kwaffe, ne zinyeenya obulamu bwaffe, ffe twongera emirandira gyaffe ne tugiteeka mu ssuubi. Obwesige bwaffe ne tubuteeka mu Katonda. Obwesige nga buli mu Katonda, waliwo ebintu by'owona by'oba tosobola kukola, okugeza ng'okwetta, okugeza ng'okunywa obutwa,
oba tuli ffenna naye bali abatalina mukama embeera bwejja n'emuyuuguumya emirimu gye bwe gyonooneka essuubi lye bwe likubwa agenda n'akola decision etali nnungi. So mikwano ffe twesiimye abalina katonda, twesiimye kubanga tulina that stronghold where we run to and we are safe. Tulina gye tusobola okuddukira ne weewogoma n'ogenda mu ssaala n'osaba emmeme eyo nekkiriza omutima gwo ne gukakasa nti waliwo awulidde essaala yange era essuubi lyo ne lisigala nga liri mu katonda n'obwesige bwo. Are we on the same page? Kati mu lugendo lw'essuubi luno eno nga tutambula kikino kyenjagalawo nti ebbanga lisobola obeera nga liruddewo, obulamu busobola obeera nga butambudde mpola, naye katonda alina pulaani eri obulamu bwo. First of all, akimanyi nti along the way waliwo ababivaamu. There are very many people who look for a way forward nga awulira takyasobola kugumiikiriza, nga awulira takyalina ssuubi mu ekyo kyakkiririzaamu. Naye ffe abakkiririza mu katonda tusigala tusitiikinze mu makubo ga katonda. Ebbanga ne bwe libeera ddene, abaliwo wiiki eyaggwa twagamba the time can be big, the time can be much that you wait, but when the miracle comes your way, it is worth the waiting period of time. Na buli ssaala gy'okola, na buli kugumiikiriza kw'okola, abawala abalala nga beeyonoona gwe n'oteeyonoona, abalala nga bakola amakuba agafuna essente amabi gwe n'okkiriza n'ogumira mu katonda, katonda agenda kukisasulira. The days of the storm are just numbered. Bw'ona ogenda ng'osoma mu kitabo kya Genesis, enkuba yatonnya for 40 days and 40 nights. Naye kiki kyenjagalawo? Bw'aneeno bw'ona osoma 24:7-24 egamba the waters flooded the earth for 150 days. Nti amazzi n'amataba gaali ku nsi okumala ennaku 150. Njagala tugende mpola olwaleero. Ennaku 150 z'ennaku amazzi ze gaamala mu biro bya Nuuwa, nga naye Nuuwa n'abakyala b'abaana be n'abaana be ne famire ye bali mu lyato, oba tuli ffenna bali under the protection of the Almighty. B'enkuba bwe yajja eryato lyabwe eryasituka busitusi ne ligenda up on the hills. Kitegeeza amazzi tegaabatwala, amazzi tegaabakosa. Essuubi lyabwe nga liri mu katonda yabakolera. Kati mu bulamu bwaffe bunene obwa bulijjo, mikwano wasobola obeera nga wali mu kutambula nnaku zo 150. Ennaku zino 150 zizoba nga teziri 150, zisobola obeera emyaka gyonna, ffe tukitaaminze as 150 days. 150 days zo zigenda kukoma mu linnya lya Yesu. Gwe kuuma ssuubi lyo libeere mu kukkiriza, n'obwesige bwo bubeere mu katonda. Ennaku zo 150 bwe zinaakoma we pa, God is going to do a miracle for you. God is going to change your story. Abalindirira Mukama tebakoowa, bazzibwa bujja, essuubi lyabwe libeera liri mu katonda. However much the waiting period can be much, obudde bw'olinda busobola obeera nga bungi, n'olira olusinga oyagala kubivaamu. Naye mikwano, nkusabye essuubi lyo likule, kubanga abantu abalala nga balina essuubi mu bintu eby'enjawulo, abantu balina essuubi mu bugagga bwabwe. Mujjukire byonna bye tukola bisanyusa mubiri gunene ogw'okungulu, naye tebikola ku bulamu bwaffe bwa munda. Kati essuubi n'okukkiriza bye bizimba omuntu waffe ow'omunda, ne tusobola okusitiikinga ku mazima g'ekigambo kya Katonda paka ku lunaku luli. Mujjukire ennaku ze tulimu mbi, obubi bweyongedde, essuubi likubwa mangu. Osobola obeera ng'otuuse mu myaka n'owulira nga omuntu nga tannafumbirwa, omuntu nga talina mulimu, omuntu nga tannazimba. Naye jjukira, when the time for waiting is over, the miracle is worth the waiting time. Eri gwe awandiika, njagala obeko points ntono z'onootinga wansi. Remember, the days of the rain are numbered. Embeera gy'oyitamu kati ekubye essuubi lyo, omulimu gwo nga guweddewo, obufumbo nga buyuuga, ng'oludde mu bwasingo, ng'otambulira mu bulamu bw'okulemererwa, ng'otambulira mu bwavu. Ennaku zo 150 ziri numbered. Enkuba yatonnya mu biro bya Nuuwa okumala ennaku 150.
naye ennaku 15 bwe zaggwako bwe ziti ekyamagero kyabaawo enkuba n'ekendeera obubi nga buyise Nuwa yafuluma mu lyato n'abaana be ne bakyala b'abaana be n'ensolo ezayingira mu lyato era ne baddamu ne beekubisa. Kati wano mu lugendo lw'okugumiikiriza waliwo ebitunyeenya, waliwo ebikuba okukkiriza kwaffe n'ogamba oh my god omuntu agenda abeerawo atya nga tazimbye ku nnyumba. Naye jjukira bino byeraliikiriza bulamu bwaffe buno obw'omubiri, naye mujjukire tukolerera obulamu buli nga program yaffe bwere ya Heaven is our destination. Tukolerera obulamu buli bwe tugendamu nti tusinga kuteeka obweraliikirivu bwaffe ku muntu waffe ow'omunda, ku mmeeme zaffe, ku mutima n'emiitu, kyonna kyoyinza okwagala okukiyita ekigenda okusikira obulamu obutaggwaawo. Essuubi lyaffe nga liri mu Katonda tukimanyi nti ajja kudda tukime, tukimanyi nti amaziga gabaddewo, obulumi bubaddewo ne tuguma, naye olunaku lwanadda n'atukima ne tulabikako ku lunaku luli olw'omusango. Leka tusangibwe ng'essuubi lyaffe lyali mu ye, ng'okukkiriza kwaffe kwali plugged mu ye, era nga n'essuubi buli kimu ekyaffe kyali mu ye. If you are writing down, you can write down these points. The rain will not rain forever. Mu bulamu bwo kati ng'olina by'oyaayaanira ng'omuntu mu bulamu buno, mujjukire Bayibuli etugamba nti tunalyanga 10 ku nsi ne 10 mu ggulu. Kati tukkirizaganaya n'obulamu obuli successful. Enkuba ng'etonnya mu bulamu bwo nga embeera ekunyigidde wantu wamu, kati ng'osula enjala nga tolina mulimu, ng'oludde mu bwasingo, ng'oludde mu kupangisa, oludde mu bugumba, olunaku Katonda lw'anaagolola omukono gwe ng'asinziira ku ssuubi ly'omulinamu n'obwesiga bw'omulinamu, a miracle will be worth the waiting time. Kiki kyenjagalawo nti ennaku 15 bwe zinaggwako bwe ziti pabababa, Katonda agenda kukufuula akalango. God is going to make you a signpost. One thing I like about God, embeera ng'ekunyiga abeerawo, embeera nga agitaddeko stop era Katonda abeerawo. Kati Katonda agenda kukufuula akapande gweteeka okwesigako n'essuubi ly'omugye nti agenda kukola. Ate bw'anaakola bano abantu bennyini ababadde bakumookinga, abantu bennyini ababadde bakuprovokinga, abantu ababadde bakubuuza naye Katonda waali ludda wa, bagenda kubeerawo batestifyinge bamanye nti omwana ono yasitiikingira ku mazima ga Katonda, yateeka essuubi lye mu Katonda, yateeka obugumiikiriza bwe ne hope ye mu Katonda. Katonda amaze n'amukolera. Katonda alina abantu be yakolera mu Bayibuli. Abagobera program ene ebyokulabirako byaffe mubimanyi eby'omukyala Sarah, ennaku ze 15 zaggwerako ku myaka 8 oba 9 n'emiti. Ennaku za Sarah 15 bwe ziggwako yazaala kyamagero kye bayita Isaaka. Ennaku ze 15 indagidde mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, ennaku ze 15 ziggweko immediately. Ziggweko ennaku z'okubeera mu maziga, ennaku z'okubeera nga byolowooza tebikwatagana nabyo yatula. Ennaku ze 15 okusinziira ku ssuubi ly'olina mu Katonda n'okusinziira ku kukkiriza kw'olina mu Katonda, nziragidde ekiro ky'olwaleero zikome. Katonda bw'anaakola mu bulamu bwo ng'abeesingidde ku ebyo ebibiri, n'abaali bakunyooma, abaali bagamba nti omwana yasiriwala, abalala bazaala yali awo abasajja batini. My dear, let me tell you one thing, there is nothing like abasajja batini. Buli Katonda gwe yatonda amulinako birowoozo birungi. Buli Katonda gwe yakola nga mukazi akimanyi nti amabeere ge yateeka ku mubiri gwe galina kuyonsa mwana. Ate eri ggwe ndaba era mpuliriza oluusi ng'onoonya mwana oba omwana ng'abuze, ennaku zo 15 trust me zigenda kuggwako. Teeka okukkiriza ku mu Katonda. Don't look for any other solution. Katonda akimanyi why you're still barren. Naye ekitiibwa kya Katonda kigenda labisibwa mu mwana gw'ogenda okuzaala. Ekitiibwa kya Katonda kigenda labisibwa ng'ofunye omulimu. Kankuwa ekyokulabirako. Mu bulamu bw'ensi buno bwe tutambuliramu waliwo kye bayita public holiday. Public holiday kitegeeza waliwo ebintu ebyakolebwa ku lunaku olwo okugeza muzira,
olunaku lw'abazira. Public holiday yo ebeera recorded mu buli kalenda ya mwaka. Bwe tuddayo mu kusoma kwaffe Katonda agenda kukolerayo public holiday. Nga mu mwaka olunaku olwo buli lwe lulituuka olituula n'ogamba nti nga 2 ogw'omunaana nafuna omulimu, nga 2 ogw'omunaana nafuna obufumbo obutukuvu. Abalindirira Mukama nga tebazirise era nga tebakooye agenda kukola nti nga 2 ogw'omunaana nawona obupangisa n'enzimba ennyumba eyange. Ekyo kye tusaba, essuubi ekyo kye likola. Katonda agenda kujja naye ng'anoonya ssuubi, agamba omuntu ono alinayo pulaani gye yeekoledde nti nedda yasigala agamba nze essuubi lyange n'okukkiriza kwange biri mu Katonda. Mikwano, God will pay for every time that you waited. Wana mu lugendo nga tulinda olusi tuzirika, olusi tutuka ekiseera n'ogamba naye anaakola, naye njagala okukakasa eggulu bwe linatandika okusumulula ku biki bye lirina okukola mu bulamu bwo, bigenda kwerabiza ennaku gy'oyiseemu, bigenda kwerabiza obulamu bw'oyiseemu obutabadde bulungi. Essuubi lyo nga liri mu Katonda, eggulu ligenda kutandika okukola. Abamu wakola essaala ng'essaala wagyerabira, naye Katonda bw'anatandika okukola, eggye ly'abamalayika erikuvunaanyizibwako bwe linaamala okuteekebwa mu bifo litandika okusumulula omukisa gwa Katonda, ligenda kusumulula na buli ssaala gye wakola emabega, na buli budde bwe walindirira Katonda agenda kubusasulira. Akimanyi nti n'abantu babivaamu, luno olugendo luwanvu, lugendo lumenya, naye abalina essuubi lyabwe mu Katonda n'abo abalina obwesige bwabwe mu Katonda abaviirayo mu biro ebituufu. Kati essaala yange ey'olwaleero nga tusoma ku Hope mu seri ey'okubiri, nkusabidde ennaku zo 15 zikome. Obulumi obukulumye, amaziga gookaabye, Katonda agatekako full stop, akukolereyo public holiday ng'ogamba nti ennaku z'omwezi bwe ziti tezirinva ku mutima, tezirinva ku mutwe, ng'era ozinyumiza n'abalala abalaba ne bagamba bannange omwana oyo Katonda yamukolera. Abali mu kuwandiika wasina points ze tuli mu kuwandiika tugambye nti the rain will not rain forever, it will stop. Ne tugamba God will pay for every time you waited. Endala egamba he will pay the money you invest in. Abamu ogumiikiriza ng'oteekayo ekimu eky'ekkumi kyo mu buweereza, ng'oteekayo ebiweebwayo byo, oyamba abanaku, osiga mu mirimu gya Katonda. My dear, let me tell you, Katonda agenda kusasulira na buli 10 ky'okwata bwe kiti n'okiteeka mu mulimo gwe, agenda kukisasulira. Trust me. Ye bw'anaatandika ng'ennaku zo 15 ez'okumugumiikiriza nga ziwedde, agenda kufuula kabonero. Ab'ekika ky'ewammwe bamanye nti waliyo Katonda. That is our aim. Abaakulaba ng'okulaba bamanye nti waliyo Katonda azaaza abagumba, waliyo Katonda akolera omuntu embaga ey'ekitiibwa, omuntu ne batamutwala butwazi nga kawundo kakubye eddirisa. Hope and faith. Abalina essuubi mu Katonda bakola ebyewuunyisa. Abeera awo nga tamanyi bino ebintu bigenda beerawo bitya, naye nga bigenda mala bibeerewo. Mikwano nga tweyongerayo n'okusoma kwaffe kuneeno tupulaginge in mu faith, tupulaginge in mu ssuubi. God will make you a signpost. The days of the storm are numbered. Ye point yaffe esembyeyo olwaleero nti ennaku ziri numbered, embeera ekufufuganyiza, embeera ekubuzizzaako emirembe. Mukwano, mwannyinaze, muganda wange, taata, maama, ssebo ali eyo agenda okulaba obubaka buneeno, embeera ekubuzizzaako emirembe. Njagala okukola ekiro ky'olwaleero nkozenga malayikayo, nkozenga ekibi ekiyitibwamu ekigambo kya Katonda okukugamba nti ennaku ezo ziri numbered. Ekitiibwa kya Katonda kigenda kulabisibwa ku bulamu bwo. Katugendeko mu Bakolinso ekisooka 13:13. The book of 1 Corinthians chapter 13 verses 13. 1 Corinthians 13:13. Egamba, now these 3 remain, faith, hope and love. Nti bino ebisatu byo beera nabyo. Kuuma okukkiriza kwo, beera n'essuubi, ate beera n'okwagala. Nabagamba nti ewatali hope tewali ssuubi. Omuntu bw'oba omulinamu essuubi obeera omulinamu, omuntu obeera omulinamu essuubi obeera omukkiririzaamu. Kati kankulage ekyokulabirako. Eriyo
baganda baffe nga yakwata essuubi lye n'aliteeka mu muntu. Lowooza ku muntu bw'atyo, yakwata essuubi n'aliteeka mu muntu, bwaddamu n'akuba ku ssimu y'ono omuntu yekkaanya n'agamba y'ono lwaki antawaanya, y'ono lwaki ammalira obudde. naye jjukira essuubi lyo n'obwesige bwe buli mu muntu ono. Mikwano nkusabye ekiro ky'olwaleero, kwata essuubi lyo, kwata okukkiriza kw'obiteeke mu Katonda yekka y'atayiwa, yekka y'atekkaanya. He's ever ready for us, he's ever ready waiting unto us to come back. Taata wa kisa agamba otadde essuubi lyo mu bantu ebbanga liweze, abantu tebakuyambye. Mikwano n'abantu boolaba nga bayamba abantu, it is because Katonda abeera akutte ku muntu oyo n'asobola okukuyamba. Kati gwe ki ky'oba okola? Kwata ssuubi lyo oliteeke mu Katonda, Katonda adiringe n'aba n'akuyamba. That is not your role. Your role is to put your faith and hope. Ng'Abakolinso 13:13 batugambye nti bino ebisatu byo mubeere nabyo: essuubi, okukkiriza n'okwagala. What does Romans 12:12 say? Katutuukewo ko nga tunaatera okumaliriza. Abaluumi, the book of Romans chapter 12 verses 12 egambye etya? Egambye, therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer you bodies in the living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of the world, but the transformed by the renewing of your mind, and then you will be able to test and approve God's will is good, pleasing, and his perfect will. Katonda alina will yo, Katonda akimanyi. Oba tuli ffenna mikwano, Katonda amanyi ky'oyagala, amanyi ky'oyayaanira, naye anoonya elements ntono nnyo mu bulamu bwo: hope and faith. Yebyo byokka byataddeko essira. So tukole buli kisoboka mikwano. Tugenda maliriza n'ekitabo kiri mu 1 Peter essula esooka olunyiriri olwokusatu. Sisobola kuva waggulu nga sibajjukiza kiki kye tukolerera. Sisobola kuva waggulu nga sibagambye kiki omulamwa gwaffe gwa programu eno kye guli. Tukimanyi mikwano, twagala kusikira bulamu butaggwaawo, naye obulamu obutaggwaawo buneno babukolerera kati ng'okyali mulamu. Babukolerera kati omuntu bw'afa aba takyalina kyakyusa. Byakoze mu mubiri byaba agenda okuweerako embalirira. Kati ffe tutambule nga tukola obulungi, ng'essuubi lyaffe n'obwesige bwaffe biri mu Katonda. The book of 1 Peter verse chapter 1 verse 3 egamba, praise be to God the Father of our Lord Jesus Christ. In his great mercy he has given us new birth into the living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, and into the inheritance that can never perish, spoil, or fade. This inheritance is kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. In this you greatly rejoice, though now a little while you may have had to suffer a grief in kinds of trials. These have come so that you be proven the genuineness of your faith. 7:6 egambye, in all this you greatly rejoice, though now for the little while you may have had to suffer grief in all kinds of trials. Nti waliwo ebintu ebitutuukako, waliwo ebintu ebinyeenya okukkiriza kwaffe, naye bizze ku provinga faith yaffe, the genuineness of our faith. Is it in God? Oba tuli ffenna mikwano nti bino ebintu nga bitutuukako, embeera nga zitutuukako, zijja ebiseera ebisinga okupima okukkiriza kwaffe kukyali mu Katonda. 7 gye tubadde tugendako, these have to come so that you be proven the genuineness of your faith of great worth than gold. Nti okukkiriza kwaffe kw'amaanyi, kubeere nga kusinga zaabu. Zaabu bamuyisa mu muliro n'akogga. Kati ffe wanene mu 1 Peter batugamba nti tweyongereyo mu kukkiriza, nga tutadde emirandira gyaffe mu kukkiriza, nga embeera bwe zijja ne zitukuba tezikyusa kukkiriza kwaffe. Nga golodi bwe bamuteeka mu muliro n'abeera refined, ebintu ebimu ne bimuvaako. Tiffe embeera nga zijja tusigale nga tunyweredde ku mazima g'ekigambo kya Katonda, tusigale nga tugamba nti ajja kukola. 8 egamba, though you have not seen him, you love him.
And even though you do not see him now, you believe in him. And you are filled with the expressible and glorious joy. For you are receiving the end result of your faith, the salvation of your souls. Ekyo kyembadde njagalawo. 9 egambye, for you are receiving the end result of your faith, the salvation of your souls. Nti okukkiriza kwaffe yempeera gye tugenda okufuna ku lunaku luli. Ebitabo bibikulwe nga wali omu kwabo abakuuma okukkiriza kwabwe mu Katonda, abataakyusa kukkiriza kwabwe mu Katonda, abasigala nga bayatula obuwanguzi bwa Katonda ng'embeera efunze, abasigala nga essuubi lyabwe liri mu Katonda, abasigala nga faith yabwe eri mu Katonda. Mikwano tukuume okukkiriza, mikwano tukuume essuubi. Enkuba esobola okutonya naye tegenda kutonya paka omusana gujja mala gwake. Ng'abalaba nti 2 akalubye naye naye agenda mala agende, ate tugende mu 2 naye Katonda ebirowoozo byatulinako birowoozo birungi, naye 2 agira balaba abaana be nga beeraliikiridde, agamba bannange omulimu guweddewo, emyaka gimpiseko, nali manyi ngenda fumbirwa guno naye sifumbiddwa. Oh my God, Katonda talimba, buli kye yagamba nti kigenda kukubaako. Ennaku zo 15 zigenda kukoma, era bwe zinakoma bwe ziti Katonda agenda kyusa olugero lwo, Katonda agenda kyusa obulamu bwo, Katonda agenda kyusa ebyafaayo byo. N'abanaakulabanga banaamanya nti omuwala ono yagumiikiriza. Obudde bwe yabuwa Yesu, obudde bwe yabuteeka mu kigambo kya Katonda, yakola emirimu gya Mukama, yesaawa Katonda amukolere. Mikwano mbaagala nnyo, mwebale kutuuliriza olwaleero. Ebadde Hope at 2 and Faith at 6. Mwebale mwenna ababaddeko live gye musinzidde, abali ebweru w'eggwanga, abali mu Uganda, abalaba obubaka buneeno, ababusharinga. Mikwano mwebale, mbaagala nnyo era mbaagalira ddala. Ayagala okumanya ebisingawo, our numbers are there, okuba n'obuuza. So emirembe gya Mukama mikwano gibakuume, mbaagala nnyo. Amannya n'eddoboozi brand kya Mukama okuva mu Heaven is our destination. Tubaagala, tubasabira, tukuume okukkiriza, tukuume essuubi mu Katonda. Yesu ajja kukola. Ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza olw'olunaku lw'olwaleero. Kati weebaze. Omuyiza w'ebintu byonna tukwebaza olw'ekigambo ky'olwaleero Mukama. Otusomesezza era n'otulaga Mukama nga enkuba ne bw'ebeera etonnye, embeera ne bw'ebeera etunyenyeza kaseera buseera. N'otwongera okutusomesa Mukama nti tukuume okukkiriza n'essuubi lyaffe munda mu ggwe. Nti byonna bye tweraliikirira bye tulabanga ebinene ogenda kubikola. Era bw'onoobikola ogenda kusasulira na buli biseera bye twakuteeka mu bibyo Mukama. Ogenda kusasula na buli ssaala gye twasaba ne tulowooza nti tekoze. Naye n'olwaleero nga tuva wano Mukama wiiki ejja tugitadde mu mikono gyo. Omwoyo Omutukuvu leka okwagala kukukolebwe. Tuyambe okukuuma essuubi. Abantu nga beeraliikirivu, abantu nga bafa. Omwoyo Omutukuvu ffe tuyambe tusitiikingire ku kigambo kyo, tusitiikingire ku mazima go Mukama. Tukuume okukkiriza okutuuka ku lunaku luli eri nga tulabiseko mu maaso go Mukama. N'ekirala Mukama tuyambe ebikolwa byaffe n'ebirowoozo byaffe n'ebigambo by'akamwa kaffe bibeere ebirungi. Tusangibwe nga twanaaba n'omusaayi gwo. Ebikolwa byaffe bisobole okuyitawo okutuuka ku lunaku luli lw'onootusalira omusango mu linnya lya Yesu. Mbaagala nnyo mikwano, mwebale kundaba, mwebale kumpuliriza, abagabana obubaka buneeno ku mitimbagano egy'enjawulo. Mwebale nnyo, mbaagaliza akawungeezi akalungi. God bless you. See you Thursday 3 to 3:30.